wasigadde wiiki biri zokka liigi y'eggwanga ey'omuzannyo gw'ensero National Basketball League egyibweko akawuuwo ttiimu ez'enjawulo zeeyongedde okweteekateeka nga zeeteekera sizoni y'omwaka guno etandika nga 21 ku Indo Arena e Lugogo. Mu kiseera kino ttiimu zonna ez'abasajja n'ez'abakyala ziri mu katale nga zigezaako okunyweza enkambi zaazo. Oluvannyuma lw'okulemererwa okuwangula ekikopo kya sizoni ewedde, ttiimu ya UCU Lady Canono y'emu ku zitunuuliddwa okuteekawo omutindo ogw'amaanyi basobole okuwangula ekikopo sizoni eno. Sizoni ewedde bano baakubwa kkiraabu ya JKL Lady Dolphins obubonero obunaku 2 mu best of 7 series ezaayindira e Lugogo. I believe they were more competitive than us, which it all goes down to who wants it best. So I think they wanted it more than we did. Yeah, that's why they won. Kati oluvannyuma lw'okuwangula empaka za zone 5 ne ttiimu y'eggwanga eya Gazelles, Shiilla Lamunu omu ku bazannyi ba UCU agamba nti wakozesa obukodyo bwe yafunye mu mpaka ezo asobole okuyamba UCU okuwangula ekikopo sizoni eno. The tournament was quite tough and we had everyone around. All our teammates were there. The Gazelles are really pretty. They were pretty great. We did our best. Everyone else brought in enough effort. They were 100% better. We had that team chemistry. We had that team support. So everything was really going well, and we had very good management and good coaches. Mu kiseera kino waliwo ebintu eby'enjawulo byatunuulidde okukolako nga sizoni y'omwaka guno tennatandika. I'm going to focus on my strength. Maybe I'm going to improve a bit on my shooting, and I know I'm pretty athletic, so I'm going to keep on with that and do my best, and also play good defense and work out hard, like really hard. Yeah. Alina essuubi nti basobola okuddamu okuwangula ekikopo kino kye baakoma okufuna mu mwaka gwa 2022. We are getting there. Yeah, the team is. Yeah, we are getting there, and I believe that by the time the league starts, we shall be ready for it. Ttiimu 2 okuli eyankumba Lady Marines ne Our Saviour Banyabo zezaasumuusiddwa okudda mu bigere bya YMCA Lady Hamsters ne Kampala University Ladies abazzibwayo ku nkomerero ya sizoni ewedde.